ataba tali kwewozaako kona atali kuba wayudde baba kwata bukwasi ne baba wala wala abatuuze balaja nabava mu makaga suka mulunana agali kutakeri gambibwa okubeerera ekibira ekya Bajjo Forest Reserve olwade bakole exercise eyo fenga bakulembeze tuli involo aba ebibina bya balunzi ebikwatide ekibira tebiri involo ngakitegeza wagenda kubaawo obutabankuko wakati w'omuntu ono gwe baleeta okuteeka mu kifo ekyo n'omuntu kasangwawo etteeka lye baayisa ligamba kasangwawo asooka aweebwa omukisa tulaba mu lukiiko lwe batuuzizza eggaliraaya abatuuze bategeeza nga bwe baludde ku ttaka lino wabula beewuunya okulaba nga National Forest Authority gye buvuddeko yateekako ekipande kyayo okwossaako okwerula empenda nga bakulembeddwamu ssentebe waabwe Ssemugabo John bagamba nti ettaka lyonna NFA lyezzeegobako abantu nti lyayo e Kayunga bwe bamala okuligobako abantu nga baliguza bamusigansimbi nga bano bawadde ekyokulabirako eky'ettaka ly'ekibira ky'ewamale ne Kiyuula eryagobwako abantu ne baliguza bayindi okulimirako ebikajjo ne tulowooza nti nga bwe bategedde nti bajja kusooka bawo abali mu kibira bazeeko abalala ekyo kyalimu era abantu abali wano bonna osobola obabuuza mwaweebwa amabaluwa tebagalina naye nga bikulembeddwa abakulembeze baffe bennyini abali mu Kayunga muno n'olw'ensonga eyo pulezidenti waffe Ssebo Kayunga twagala tukuyise akantu kano ke twasigaza kati sawe nkebatunuziza ko eliso bategeezeza nti NFA yabalagira okwewandiisa bakkirizibwa okukolera ku ttaka ly'ekibira ne basasula ne ssente naye ekibeewuunyisa ate zeriizi zino ezibaweebwa abantu abatamanyiddwa mu kitundu abantu bano bonna abali wano ne basasula 25,000 n'abagamba temuddayo kutubanja kirala mutubanje kusimba ki miti ogwokutano ne gutuuka 2022 ne bajja ne batugamba kakati okusimba emiti nga tekunabeerawo kati soke tupime ekibira oluvannyuma tukole ki tubawe ogw'omusanvu bwe gutuuka bazze wano bakoze survey batugambye kakati ekiddako musabe abantu ne basaba fomu zaagenda ne tulowooza nti mu kugenda kwazo bajja kudda batubuulire tya abaana baatuula lukaaga n'abayise bwe bati ekyo nakyo tetukolanga ki tetukirabangako tukagihungahoga niwo taho twebembeire niwo atwigwiramo ishi mbwe ntuyambe turere kufa kubonabona barere kutubinga esente zetu bazirire konka naho tuno bakitubinga nubatuyimutyaho Ssentebe wa district ye Kayunga Andrew Muonge ategeezezza nti ekibira kino tekiriiwo wabula NFA egezaako okukitondawo n'ekigendererwa eky'okugobaganya abatuuze bwogera n'onoonyereza teriiyo NFA kino kye yakola okujja okwerula empenda yali egezaako kutondawo kibira kino ku system era bwe baawandikira minisita n'abagamba mundeetera amabaluwa agalaga nti mwakompasetinga gavumenti erina olukusa olulagira ne Bale Town kati egenda fuuka industrial park ono agamba nti waliwo abantu abawerako abaafuna ku ttaka lino ebyapa nga beekobaanye ne NFA okugobaganya abantu be wano w'ogamba nti kigenda fuuka kibira wateeka oba waliwo abantu abasangiddwawo b'ogenda okutataaganya abo be maki olukujjukujju lwe muwulira nze we baŋŋamba kyamaani tulina okuwaayo okwo sima hectares 5 nabagamba nze sizaagala webale NFA nayo yafuuka obanki ogere ntya nabo tubalabanga abaferi mu kiseera kino NFA yatadde amagye ku ttaka lino era waliwo abantu abawerako abakwatiddwa kakati tunaddawa fena tusigale nga tubundabunda tubeerenga bano be bayoola ku luguudo fe twewaayo ne tuddamu mu mataka gaffe mu bibanja ne tubeera mu bibanja byaffe tukolerera abaana baffe abantu bonna babadde baafuna ku ssente ezo naye kati tufunye okutataaganyizibwa abantu bagenda okulemererwa okusasula ki ssente ezo olw'entataaganya eriwo tukagihungahoga niwo taho twebembeire niwo atwigwiramo ishi mbwe ntuyambe turere kufa kubonabona barere kutubinga esente zetu bazirire konka naho tuno bakitubinga nubatuyimutyaho nubaturetera abandi abari kugura abari kuruga heru nibo baza kwamba kwatwara ito tubaire turwaha tuyambe tuguma abanje byo tuguma aha mata itakeye
tuyambe abamu kubatuze tubasanze bagombye abamu kubatuze tubasanze bagombye ku kitebe kya NFA Bugolobi nga babanja abantu babwa abakwatiddwa tubatwa abantu betutamanyi babatwale Kampala esawa zino yensonge tulese batugamba be NFA yekitulese wano ku NFA bakuta abatuze bange basatu omu yabadde asala suwa ababiri babadde balunga babakwata tategedde bulungi kubanga ngafa abakulembeze tukunye ekibira ekyo bwe tutuukiridde omwogezi wa NFA Juliet Mubi ategeeza ng'ekibira bwe kiri ekya gavumenti era nga kyatondebwawo mu 1967 nga kiweza ku hekiteyazi 373 enteekateeka ey'okuzaawo ebibira byonna mu ggwanga kati ne mu Kayunga bo Bajo Central Forest Reserve y'emu ku ebyo bwe tuba tugaba ku eyo ebeera programu ya ggwanga tuba tuwaniriza bonna abava mu ggwanga Uganda basimbe miti nga jansimbi. Naye abantu b'ekitundu abaali mu kibira ekyo tuyina programu yabwe gye twabateerako ku nteekateeka yaffe gye tuyita collaborative forestry management tubawaniza bo balina special attention gye tubawa. Ono agamba nti NFA terina nteekateeka yonna yakugoba bantu ku ttaka lya kibira kino era ewandiika n'abamu ku batuuze ng'etandise n'okubawa amabaluwa agabakkiriza okukolera ku ttaka lino. Juliet Mubi era alabudde abantu bonna bagezaako okukozesa olukujjukujju ne bafuna ebyapa ku ttaka lino ery'ekibira nti okukikomya bunnambiro kubanga gavumenti terina gw'egenda kuttira ku liiso. Nga kino tekiyina kuziyiza abantu abavudde mu bitundu ebirala eby'eggwanga. Waliwo abantu abakozesa olukujjukujju okufuna ebyapa ku ttaka ly'ebibira oba other protected areas. Naye tuzze tukolagana ne Ministry of Lands, Housing and Urban Development okusazaamu ebyapa ebyo ebiba bitondeddwa ku ttaka ly'ekibira mu bukyamu.